Mugamba mutya abali ku channel ya Fate bwa Charity Charity YouTube channel ya Fate chemba samu gane maso no jega takolwa lero zena mu abana abakula abalenzi obana mu abawala naddala gotowinzibwa akasu tetuita kavubuka bera ngo naba ku ddagala lino ligenda kuyamba kugobaka akasu ako ke bayita kavubuka obo obutakafuna singo naba olifunye noli naba eddagala lino lijabba yamba abawala n'abalenzi nkusaba ofuna akafuga nkande kateke mu bafu ebikola bya akafuga nkande biteke mu bafu ofune ke bayita akalaza n'akalaza nako kateke mu bafu omo ofune bombo ne bombo liteke mu bafu gatamu ke bayita akambula bakayita akambula batuluyite olunyereketo nalo luteke mu bafu omo nkukambula Jakobo obuntu obera bulanda obukwata bujeko eddagala eryo liteke mu bafu bulungi nga bwe kugambe teekamu amazzi beranga olijenga liyenge bumaludi enga gw'omwana omuwala oba omwana omulenzi atawenzibwa akasu beranga ofuna wodda n'ogenda mu kinaabiro singa onaaba okirongooseza bulungi ng'omaze okinaabiramu beranga onaaba eddagala eryo okusenga linaaba ennyo mu bifo ebyo ng'enkwawa wansi mu mbataanya kwegamba naaba buli w'olaba awasobola okuva akasu beranga olinaabira ddala kigenda kuyamba okuwona akavubuka ako tolina kulinaaba mulundi gumu linaaba olwaleero oddemu n'enkya n'olunaku oluddako n'oluddako beera ng'okiremerako ng'olinaaba linaabe akasu kagenda kuvaako akasu ako kabi nnyo kawunya bubi nnyo omwana abeera akalina ekyamazima si kalungi kubeera nako mubeere nga mukeegobako munaaba eddagala eryo ddungi nnyo mu kugoba akavubuka bwekityo bwe kiri kambayi WhatsApp namba yange osobola okumbuuza ya kwongera okunnyonnyola ku vidiyo eno WhatsApp namba yange eri 0 7 7 7 8 7 0 1 yeyo WhatsApp namba yange mwebale kubeera ku channel ya Fate bwa Charity Charity YouTube channel ya Fate mbasaba mugende mu maaso no jyegattako mbeere bulungi mweraba.